nabagamba lumbuye mujjamusesema nga tetubawadde yadde omunwe gw'ennusu. Mujja kumusesema, mujja kumuleeta, mujja kwejjayo omu ku omu. Mujja kukola ki? Mujja kwereetayo, mujja kwejjayo omu ku omu. Kaakati nzize kwogerako n'abantu babiri basatu. Nzize kwogerako n'abantu omu babiri basatu. One, tugenda mu mwezi mulamba nga muganda waffe Lumbuye talabika. Abantu bano baali bamanyi nti mugenda kuva ku kubanja Lumbuye, nti mugenda muvaako. Kati akaliro kali mu kubookya, batandise okusesema bye baalya. Gwe kavubuka gwe ke bayita anza, bw'oba ompulira nga kwoli kuno, totusinikirako binnyo byo, totusinikirako binnyo byo, totusiriwalirako. Genda okwatagane n'ambasada wa Uganda nga bwe mwali mu lukwe, olw'okukwata Lumbuye. Mugende mukwate Lumbuye, oba munaamusuula mu ddwaliro, oba munaamusuula ku luggi, oba munaamusuula mu nnyumba ye, mumuleete. Nkiddamu, anza ne ttiimu yo ne babuloga bammwe ababawolereza, munoonye Lumbuye mumuwe bannayuganda, kubanga mmwe mwakwata Lumbuye. Mmwe mwakwata Lumbuye. Tewali mulala. Mwalemererwa okukola ekintu kye mwali muyina okukola. Kati njagala kubuuza kibuuzo gwe kasajja gwe ka anza ne ttiimu yo. Otuteerawo ka positimu abantu bagende beekalakaase. Ekyo lwaki tewakikola luli? Ye abantu bagende beekalakaase, wagguddewo omusango. Mwaguddewo omusango. Kati mwagala kubuuka mu kintu kino. Mwagala kukibuukamu, temugenda kibuukamu mulimba. Temujja kibuukamu. Temujja kibuukamu. Mpozi nga siriiwo. Abalala bajja kubatya okubagamba. Nze mpozi nga siriiwo. Anza ne ttiimu yo ne babuloga tukooyo okutumanyira. Kati weteekesayo kapositi, busimanyi abantu bagende beekalakaasa ettaki. Bulijjo tubadde tugamba okwekalakaasa nga muliwa. Ekintu kibalidde, mutandise okuwulira pressure, kati mwagala okutwesooka mubuuke mu kintu. Nedda bassebo, abakwata Fred Kajjubi Lumbuye tubamanyi. Anza n'akakiiko kammwe konna muleete Lumbuye, kyokka kye tubaagalako kyokka. Kyokka kyokka. Ebyo by'okugamba abantu bagende beekalakaase ku embassy, ekyo wandibadde wakikola dda. Wandibadde wakikola dda nga ttiimu liida. Ate nammwe abajja wano nga mututikkirako ebinnyo, busimanyi mbw'oyogera ku anza nga bakusiidikira, simanyi abakulumba. Lwaki temunnumbako? Lwaki temunnumbako? Sente ezihayaringa baasi ezo z'oli mu kugamba nti mutaddewo baasi, mugenda zijjawa? Mwe temutumanyira, ffe tetuli basiru. Ffe abamu tetuli basiru. Tetuli basiru. Naawe Mr. Simoko omunyu wa sigala, temutusinikirako binnyo. Temutusinikirako binnyo. Tuyina muganda waffe abuza agenda mu mwezi mulamba, muli mu kuzanyira mu bulamu bwe mwana. Mugezaako okudaivatinga abantu, mwali mwayagala dde okikola. Nga mumanyi bannayuganda mugenda bavuganga mwe mwagala. Wama mutandika okutwitinga. Mutwitinge nga bwe tuwuliza, njagala message eno etuuke ku basirusiru abagwagwa abo. Bamanye nti tetuli basiru. Anza n'akakiikoko temutusiriwalirako.
tumala kubateeka ku nninga nga tubeetoolodde buli wamu. Ku poliisi tubawaabidde, ku Interpol tubawaabidde, ku immigration tubawaabidde, mu makomera tubawaabidde, mu ddwaliro tubawaabidde, kati temulina gye mulaga. The only option is museseme Lumbuye. Anza kwata tiimu yo mugende mutuule ne ambassador Turkey mufulumye Lumbuye gye mwamukweka. Temumala nabidde na buseera mukutugamba mugenda kwekalakasa. Ekyo mwandibadde mwakikola luli. Mwandibadde mwakikola luli. Tugenda mu mwezi mulamba mbu kambuze wakategeera kati nti Lumbuye mukwate. Kati mulaba ekintu kibalidde. Mwena muli mukwekwasa Zaake yali yettakinga muwamba Lumbuye. Zaake yali yettakinga muwamba Lumbuye. Mwe temutumanyira bantu mwab'ettaki mwawamba Lumbuye mumuleete mumuleke agenda ali butaala. Ebyo by'okubuzaabuza abantu mumutaddeyo busimanyi bu demonstration. Actually njagala musharinge message ene katuuke kaka akavubuka. Tewali muntu agenda kujja ku demonstration yo. Anza kwata genda onoonye gye wateeka Lumbuye omuleete. Genda onoonye Lumbuye omuleete anza. Tosiriwaza bannayuganda. Tosiriwaza bannayuganda. Genda oleete Lumbuye gwe tukwagaza ekintu kimu. Lumbuye nga mulamu. Kubanga walimu mu ddiiru. Mwe mwaleeta looyo omufu, mwe mwaleeta looyo omufere. Nakana akavubuka kana akanywa sigara kana akali mu babuzaabuza kano. Akakafera akakafera. Kati akonako ekintu kyakatuddemu omanyi bwabadde bulowooza nti bwe butegeera. Eno social media tujja bateekayo mulina okubeera. Tebugenda kuzanyira mu bulamu bwa Lumbuye. Temuyina kye mutugamba. Actually anagenda okwekalakasa mu ebyo ebintu bya anza gwe naawe ogenda kuba oli state sponsored. Temwetaaga kwemenya. Already yawamba omuntu tumuyina anza ne tiimu ye bamanyi Lumbuye gyali. Mulooza buli omu musiru. Twabagamba kino ekintu mujja kukisesema. Anza ne tiimu yo. Anza ne tiimu yo tewali agenda kulinnya ku demonstration yo. Genda oleete Lumbuye gye wamuteeka omulage bannayuganda. Temubuzaabuza bantu. Tewali demonstration eriyo. Just kino ekintu mukiteeseteese kwejja mu musango. Mbu mukibuukemu mbu namwe mulina kye mwakola. Temuyina kye mwakola. Temuyina kye mwakola. Anza ne tiimu yo. Noyo naba abasiru bamwe mbusome babasomera amabaluwa ag'ekisiru. Ebyo ebiboozibozi mu bagambe twagala Lumbuye. Twagala Lumbuye. Abamu mwali mwagana n'okutubuulira details za Lumbuye. Mpaka lwe mwalabanga waliwo abazijjeeyo ne mupakuka. Katubadde mbu tuli mu lutalo simanyirwa passport eno ntuufu eno nkyamu. We are not looking at ani asinga viewership. Twagala omuntu omu Lumbuye avaayo ddi. Muli awo mubuzaabuza abantu wama mugira mutwitinga nga bwe twogera. Leero mbadde njagala message eyo etuuke buli kwaba abantu bonna bonna. Anza. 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 Nguyise emirundi emeka. Anza. Anza. Anza ne Josh ne tiimu zammwe zonna mugende munoonye Lumbuye kubanga mmwe mwamukwata. Anza. Anza. Anza.
anza anza setyabule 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 anza anza setyabule anza anza setyabule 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 anza anza nkuyisa emirundi emeka anza nkuyisa emirundi emeka anza nkuyisa emirundi emeka anza nkuyisa emirundi emeka setyabule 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 anza setyabule anza setyabule anza ne tiimu yo anza anza ompulira genda ku embassy gye mwateeka lumbuye n'olukwe lwe mwaluka ogyeyo omusajja w'abandi kino ekintu gye kinaggwera nga muli mu makomera setyabule anza ne Joshi n'akakiiko kammwe ne babuloga bammwe nze nabagamba tewali muntu agenda ku defendinga looya oyo mufere oyo looya mufere nkiddamu nga sitya katonga sitya mmwe ntya katonda looya gwe baali baatutega mufere actually looya oyo baanza be baamuleeta baanza be bamanyi lumbuye waali buli gwolaba nga adifendinga looyo oyo bali mu ddiiru baagala ssente naye tetugenda zibakumbyako actually mugende mubagambe nti tewali ssente ze bagenda bawa tewali ssente National Unity Platform zegenda bawa mugenda kufulumya Fred Lumbuye nga mulamu ekyo nkibabuulidde ababuloga bamwe be baateekawo tebatusobola naawe nsobola okwogera buli lunaku nsobola okwogera buli lunaku obo buloga bwamwe bayinza okuba alina following simanyi wanuketuke nsobola okwogera buli lunaku ate temuddamu kutubuzaabuza owulidde eno diiru yayiika mugiveemu eno yayiise eno diiru yayiise mmwe temugenda kutubuzaabuza nze nabagamba nja kulemerako paka Lumbuye bwe tunaamulaba mwali mumanyi kino ekintu mugenda kikyanga mukibuzeebuze bwe muti mulooze abantu bakiveeko temugenda kuziika Lumbuye twafiirwa golooba wano twafiirwa golooba mu byokusaaga tetugenda kukkiriza buloga yenna kutumanyiira tetugenda kukkiriza babuloga bonna bonna kuzanyira mu bulamu bwa muganda waffe owulidde nabadde neesonyiye okuboogerako amannya gammwe nabadde mbeesonyiye okuba ataakinga nga mmanyi tuli mu struggle naye ku bintu bye mutandise okukola nga mulumba abakulembeze gwe toyina audacity evuma zaake kubanga togendangako Uganda n'olonda toyina tiyagaasi gwe wali olidde toyina ebizibu zaake byayiseemu n'abakulembeze be bayiseemu and who told you nti zaake akola taki zaake mumubanjaaki lwaki mukwata obunafu bwammwe baanza be bakwata zaake ne bamutuuza mu kintu omusajja engeri gyayagala ennyo okuyamba n'ayagala akyenyigemu mwe lwaki mwagala okumusuulako ejjirikiti lwaki mulooza buli omu musiru
waliwo abakomplaining abangambye nti leero emisana tebandabyeko bannange ennaku zino nyinza okukola ki nyinza obutabeerako misana olw'okuba nti enkyukakyuka y'emirimu naye nga njafubanga nnyo at least tuteekengayo gundi emu tulabe nga tulina kye tukola. Emisana sibeerawo kubanga enkyukakyuka ya shift. Twafiirwa golooba, mwe abatamanyi golooba abaakajoininga struggle. Twafiirwa golooba. Nkiddamu, twafiirwa golooba mu bintu eby'ekisiru. Era nga bwolaba ebibooziboozi bw'ebityo banyumyanyumya abo. Tetugenda kukiiza tufune golooba omulala. Kati bali mutulimba mwe simanyi girlfriend wa Lumbuye, simanyi mbwe abadde abeera naye atadde audio buli gy'alinda ky'okugita tumbaavu. Mwe mulowooza buli omu musiru. Mulowooza buli omu musiru tategeera. Mulowooza buli omu musiru. Tewali agenda ku defendinga looya mufere. Oyo looya mufere. Nkiddamu nga ntya Katonda. Looya mufere. Looya mufere. Looya mufere. Looya mufere. Looya mufere. Looya mufere. Oyo looya mufere. Eyo diru yayiika. Wabe wajjanzira mwangambe nti looya mutuufu. Atuwe ensinziira. Looya agaana okusisinkana bakirayansi abalala. Looya agamba mwe simanyi tasobola kukkiriza looya mulala n'amweyungako. Ate mwegendeze buli kasasira ayogera ku ebyokudifendinga abo bayaaye. Temumanyi kiki kyabayayisa. Nabagambye njabba kubira ababuloga bamwe batuuka okukola live nga tebakyafuna numbers. Bwe naalaba nga mutandisa okwesiriwaza. Njabba kubira ababuloga bamwe bagwe ebbeeyi. Bwogu genda obuuza ono yali asoma ebirango simanyi ebyobutabu bwa kayiira. Temutusiriwalirako. Twafiirwa golooba mu bintu ebyokusaaga. Ne mutuletaana ebiwulire bitakwatagana mu golooba yafudde accident. Tugenda okutuuka ku golooba nga taliiko yadde akamogo bwe kati akamu bwe kati aka accident. Mulowooza tetutegeera. Mulowooza tebyatuluma. Mulowooza tetumanyi mizannyo gye mwazannya. Mulowooza okusirika tuba basiru. Mwatugamba golooba yafa accident. Ne batulaga omulambo gwa golooba nga teguliko yadde ne scratch ne mubwete. Temuddanga mukutumanyira tuyina ebintu bingi bye tumanyi naye tusirika busirisi. Gwe kasajja gwanywa sigala n'omunywere South Africa awo toddamu kutuzannyirako. Owulidde ssebo? Toddamu. Tosanyira mu bulamu bwa Lumbuye. Toddamu. Tukwegayiridde toddamu. Toddamu. Genda onywa bisigala byo, genda osirwalire eyo. Toddamu.